Alright, ambalamusiza ku banyama ne basebo. Mwenna abalangira abeja basaba ne bannabala mu mitina se gyosiza okula katambi kano. Kawasubirenti oli bulungi. Ya, nze kipayo okubaako security alert z'empisawo ne information. Kubanga saagala kuleka bantu nga bali mu kibululu kya information ate nga nandibadde embeera ntaasa abantu. Olunaku lwakuna ennaku z'omwezi 16 ezaakonka ku mwezi gw'okumi mwaka 2025. Kawasubirenti buli bulungi. Ngenda kusaba akatambi kano okasanga okasaasanye ku buli munnayuganda yenna waali kamutuukeko katuuke ku nnyanja Yosoferi ne banne aba NRM bategere bulungi nnyo. Ngenda tutandikirawo era mbategeeze. Okusookera ddala kansooke mala okuyisaawo security alert zino abantu bazitegere bulungi nnyo. Alright. Waliwo insecurity egenda maaso mu Wakiso district but mostly mu Nsangi sub-county. Nsangi sub-county ekulembera currently omukulu Mathias Walukaga wa National Platform. Waliwo insecurity oba obutabanguko obw'ebijambiya obutematema abantu mu gombola y'Ensangi ngene ekulemberwa Mathias Walukaga wa National Platform kati nga yesimbye ku bumba parliament owa Busiro East obuli mu Maryland Lubega Segona akalya ebyoya. Security alert nijinjira okuwa mukulu Mathias Walukaga. Njala kutegeeza nti totuuleeyo n'oliisa ebijanjala empiso. Waliwo kibagenda okukola kyekirwa. Abasajja abaagoba mu Nuupu ba DP block nga bakolagana estate abamu information ebagina ebijambiya okutematema abantu nga baagala okozesa omukisa guno gwe okukwata bakulinking ku bijambiya ebigenda maaso mu gombola y'Ensangi y'otwala. Ne bakansala n'abakulembeza bamu mu gombola y'Ensangi saako ne Busiro East aba National Platform. Kino kiwo omwaganya enkwezengeza NRM okutakinga over ebifo ebyo nga biri unopposed bonna nga bakulembeze ba National Platform mu gombola y'Ensangi saako ne Busiro East nga bonna babayodde. Kino nkiddamu mukulu Mathias Walukaga wonna wooli saagala oliisa ebijanjala empiso. Abasajja aba DP block abali mu Wakiso district nga bakolagana mu state be bali mu nteekateeka mu gombola gy'obadde otwala nga Kyamanolo Sifiri okutematema abantu ku makya n'akawungeza ebijambiya ng'ekigendera kyabwe baagala kulinkinga oba baagala kufundikira ebijambiya babitadde ku ggwe n'abakulembeze mu National Platform naddala ababeera mu gombola y'Ensangi ne mu constituency ya Busiro East ebaddemu Segona akali amaggwa. Kino kiteeketeeke nga poliisi ekimanyiiko, Internal Security Organization ekimanyiiko ISO, Chieftains of Military Intelligence ekimanyiiko nga bali mu kikola. Nga bw'omanyi enteekateeka bwe baakola ekyali e Masaka okukwata Honorable Sseginya Muhammad n'omuteeka emida musibako ebijambiya oyogayoga ng'afiiridde obulamu bwe. Nene enteekateeka teyawukanako n'eyali e Masaka. Kati njala kutegeeza muganda wange obeere ng'omanyi nti abasajja aba DP block bakolagana state bali mu nteekateeka namutayiika ekukwata naye nga bakulinkize ku biki ku bijambiya ebyo. Kati ngenda kusaba public oveeyo oyogere ku insecurity eriyo era otegeeze government eyingirewo mangu kubanga ojja kuba omaze okwedefendinga n'okutegeeza ensi nti bino ebijambiya ebigenda maaso mu Uganda nga tobimanyiiko then ojja kuba omaze okubakuba omupiira naye bw'onoosirika bo ne bakola kye baagala nga fayiro bazikoze dda kiyinza okubeera ekizibu okwedefendinga naye nga gavumenti abakirimu be basajja beetaba opposition nga bakolagana ne gavumenti ekyobeera ng'okimanyi mukulu Mathias Walukaga. Alright, ekyo nkimaze. Njala kutegeeza ekibiina kya National Platform n'abawagizi ba National Platform okwetoola eggwanga lyonna naddala mu bitundu ebyesudde okuva e Kampala. Ntegeeza President Mr. Kyagulanyi Ssentamu nti teweewuunya ng'ekibiina kya National Reverse Movement oba NRM kigenze mu maaso okugula bakandidate baffe bonna abali mu rural areas mu byalo oba mu magombola ageesudde oba mu constituencies ezeesudde ewala eyo. Enteekateeka nnyingi bakandidate baffe okuvayo okugamba nti bagenda kwesimbawo naye nga bagenda kuba balekedde NRM aba NRM bayitawo unopposed oluvannyuma lw'obabivujjirira omusimbi omungi si kutiisibwatiisibwa nno babataddemu omusimbi omungi baveemu nga tebavuganyizza then kiwa omwaganya abasajja ba NRM bakandidate ba NRM
okuyitawo nga tebavuganyiziddwa. Kino mugenda kirabako mu district ezesudde ebbanga eddene okuva wano mu Buganda, okuva mu Busoga, n'owala ne mugenda balaba nga kandida nti nze mbivuddemu, mbadde seetegese bulungi nnyo, ate ne byenfuna simanyi nti sibatiisipa kini, nga ekituufu kiri nti bakandida abamu bagenda kuba bamaze okulya omusimbi gwabwe ng'abasasudde baveemu, bakandida ba NRM bayitawo unopposed. Olw'ensonga for the first time National Advance Movement ne Museveni batidde network, teamwork ne aggressiveness gye bakozeseza okwocupayinga almost eggwanga lyonna ebitundu 75 ku buli 100 kitabangawo nti bakoze eki batadde bakandidate okuva ku Suwanu mpaka ku presidential candidate ekitabangawo nga tewali kibiina kyali kikoze. Kebere DP, kebere FDC, kebere anti bakikolangako okujjako national platform ekikoze. Kati kino kibatadde ku pressure nga kibagenda okukozesa kati bagenda kukozesa nsimbi okutandika okugula buli candidate yenna agenda okwesimba okukadya national platform naddala abali mu rural areas nga bagenda bakangamu wabawo ensimbi baveemu. Mugenda tandika okukola ebiki ebi papula ebiyitira yitantya candidate wegindi avuddemu bulwokuba talina ssente oba asanzemu ebizibuzibu ekigenda kujja mu kitegere bulungi nnyo ogwo omukono gwa NRM batambula kati batambula district ku district, gombola ku gombola, constituency ku constituency. Waga tugenda kuwa milioni 2 kwasa tokiveemu, sente zo spend zino tugenda kusasula tukuwende security teri agenda kukwatako ekyo bali mu kikola mugenda kirabako. Ekyo nga kivuddeko mazo kibategeeza. Njala tegeeza era omukulembeze gwanga okubeera aweya. Oluvannyuma lw'okuba nti oswazizza ba minisita ba Museveni, ba RDC, ba candidate be TV radio station aba propagandalist bonna across the country. Esaaga wetwogerera ntegezeddwako nti Tango Odoi ayinza osula ku ntandaalo. Ntegezeddwako nti Tango Odoi ayinza osula ku ntandaalo olw'ensonga okubye tolo n'ogiteeka wansi. Tango Odoi yagamba mukama we Nyandeso fenti ya fere kintu akimalidde twakizingako Kyagulanyi talina n'omuntu n'omu n'ebipande byonna twabijjamu talinayo era support yona NRM wabula ebuzibidde olwaleero nga Kyagulanyi tola agikubye wansi yona n'agiyiwa era Tango Odoi ayinza osula ku ntandaalo ng'emboka evuga okukosa ow'obutalejja minisita oboth ono y'omulimu naye ayinza okuba takyalina mulimu bona abasamoninze saako n'eddombo abadde nga ku TV nga yogera ebigambo bingi nupu waffe teriyo tetwagala gimanya abantu bagikoowa talina kyekoleddeyo so Kyagulanyi talina wadde omuwagizi n'omu wabula bwagenza okuziba olunaku lwajjo nga Kyagulanyi alese amambuka ago agali awo ovaano Busoga oyambuka okudda waggulu ng'ekiriyo kitokota oba kitokota si kisaanikire. Kino kitiisiza nnyo nabagamba ssente ze mbadde mbamu bungi ssente mbadde muziteekawa kati wetwogerera essaawa zino Tango Odoi agenda sula ku ntandalo kubaga samoni bazibaweereza oboth n'eddombo bali mbuzibu otalabangako kulya nyasereza Nyandwe ne bamulimbalimba nti Kyagulanyi taliyo mu constituency zaabwe n'ebitundu gye basibuka kumbe Kyagulanyi yamaamira dda buli kimu akikoze era akikoze kati bapigiddeko bwereere. Ekyo nakyo mbiringa mu kiteeso Mr. President sigala ng'otambula abasajja batadde ku pressure era bali mu kutya so ekyo nakyo njagadde nkikutegeeze nga sitidde kubanga information eyinofuluma awatuvuddewo. Alright, Mr. President njagala obere aware ne bannayuganda bere aware oluvannyuma lw'okusampulingako Busoga n'ogikuba n'ogiteeka wansi NRM eri mu kuspendinga omusimbi mu Busoga naye abantu bagambye be baloba era kyovula kampeni bwakabini kampeni bwakalabako basindisa abakungu be Busoga ku byalo abantu babagamba betwalo batewali wano service mutubuzaabuza ffe twagala change. Kino kyaviddeko n'omukungu w'Obwakabaka bwa Busoga okubalaale bamugamba tionte twagala okutubula ebya Museveni twagala bya Kyagulanyi ka video mwakalabye kati mwe bikyagenda mu maaso nga bantu be Busoga bakambuwadde tebaagala kumanya olw'ensonga n'abakukunavu mu Busoga basinga obungi buli mwasirise tebanyega olw'ensonga nti doctrine Kyagulanyi amaze ogisiiga abantu kyebaagala bakimanyi ate era bakooye kati ekiri mu Busoga kitokota si kisaanikire. So nno kati wano wali okunena okukomesa wano oluvannyuma lw'okuba Busoga n'ogenda mu East n'ogippa wansi
wakoma okko mu Buganda n'ogikuba n'ogisaanyaawo kati wulira ekiddako ba RDC ba RCC ba DPC bandi bonna bandi banga bagenda kukozesebwa mu kukulemesa okugenda mu maserengeta g'eggwanga. Mr. President wulira bino waliwo enteekateeka namutayika okubulookinga obutagenda kuba campaign mu western side of the country mostly mu Mbala n'ebitundu ebibeera byalaga nti erinayo abantu oluvannyuma lwa bo okukozesa intelligence yabwe nebalaga nti Kyagulanyi walingira ekigere mu Mbala n'ebitundu ebirala Museveni kabaka wedde mutalina wajja kugamba nti awangudde akalulu kano kati bagenda okukola bayinza okugamba nti wayagala kugenda Mbala funa bufunyi mmotoka oba kuteeke bakufuna bufunyi mmotoka ekulembere oba ya police ekutwale mu masanganzira g'Embala eyo bakuteeke kulaalo obeera obeezaawo nga tovudde batutuuse Mbala mu ttawuni nti abantu bakulabe nti ozze bo ne kibaagala okukola bate bakulemeseza kugenda kuba campaign baagala kufuna ngeri yonna nga tebakukkiriza kuyingira mu bibuga ebyo okusooka kutegeeza abantu nti ozze ekyo nakyo planninga nti bayinza obutakkiriza kuba campaign mu western side of the country olw'ensonga batya nti kibagenda okulaba kubanga abantu Museveni yali amanyi nti smartphone abantu bazirina ngalooza ye information etambulira ku TV ne ku radio era kiba kyayina kyovula emphasis bagitadde nnyo ku TV ku radio abeerako nga bawolokosa kumbe information etambulira ku social media ate yalooza Facebook yagijjako ana TikTok alooza nti yagina mu ngalo z'okuba nti asasula information ebekutambula naye abantu ku ground information bagirina kati ne maserengeta g'eggwanga gyagamba nti bamuzaalo bajyalina abantu baabwe bonna bali ku bunkenke baga nti akasajja we kajjira ntuyinza okuba nti tusigaziza mulimu nga buli kimu kyabise kati waliwo enteekateeka ekubulookinga okugenda obuta campaigninga mu western side of the country naye it's your constitutional right nga candidate okugenda ocampaigninga era Museveni mumala biseera muleke eggwanga li-exercising right abantu bakube campaign batambule buli omu asaba obululu bwe anaaba asinza okusaba obululu banaamukkiriza bannayuganda bamulonda era n'abatasabye bulungi kalo tebajja muwa nego bona obulookinga Kyagulanyi kino ate kyongera obusungu eri abalonzi abadde bagamba katule Kyagulanyi byagamba tuwulire na bano kye bagamba naye wona obulookinga kyana batamanya kiki agenda kubagamba jjajja atoyinza okusanga obuzibu so bategeeza muleke Kyagulanyi atambule era buno obubaka nga sinagenda ku message yakunjira busindikira kyamano wakati ku byokulonda Simon Byawakama wagambye nti bakandidate abamu batambula n'abantu bangi ba blocking amakubo ekimenya amateeka era nolagira police nti ekola okunoonyereza filing a case against those candidates bwe basanga bamenya amateeka bagenda kuvunaanibwa okusibwa emyaka 2 oba okusasula engassi mukulu Simon Byawakama ekigambo kye bayita campaign nga ya presidential election ebeera nga sizoni ya nsenene ti sizoni y'ensenene ensene wezugwa wonna tewasigala kintu kyonna kiramu kati ne campaign buvunaanyizibwa bwa poliisi okukuuma abantu n'ebintu byabwe kuba campaign kintu kya kiseera kya myezi 3 sigamba nti kibadde olubeerera kya myezi 3 buvunaanyizibwa bwo nga kyabadde Electoral Commission ne poliisi okugayidinga abantu abo abazze mulaalo bagenda kulaaliza omukulembeze yenna ne mostly kuba national unity platform so si kugaana abantu genda kukola kye baagala in the lifetime campaign bwe zituuka abantu bafuna time esanyukako okula ku bakandidate nabo okweexercising rights zaabwe so tolina buyinza bugaana candidate kutambula n'abawagizi be mu kitundu gy'abagenza okuba campaign so ekyo mu constitution tekiriyo mu constitution ekiriyo nti gwe kennyini wa providing a security police buvunaanyizibwa bwayo okukuuma abantu n'ebintu byabwe during the campaign season ebagita campaign season kitegeeza nti season mwagimanya nti bannayuganda bagenda kuva mu bungi batandika okulaga obwagazi eri abawagizi baabwe nga kye bakola ku Museveni lwaki gwe toyogera ku Museveni lwaki oyogera ku Kyagulanyi yekka oyagala kuŋŋamba nti Kyagulanyi candidate alimu era oyagala tugamba nti bye tugamba nti akalu Kyagulanyi kasigaddemu w'omu kituufu olw'ensonga Nyandi Osoferi kati buli kitundu kya Uganda akubayo campaign yemu nga bamaze okusomba abantu okuva mu district ne district bakuŋŋaanya okubalaala emu obwo si buzibu bwaffe buzibu bwammwe fe obuzibu bwaffe bwakutambuza candidate waffe genda mu buli constituency olira gwe kennyini tonnayogera ku nsonga lwaki mugaana Kyagulanyi okubeera ku main road
ne muteeka mu nguudo z'omu kyalo ne mu nguudo z'omu kyalo ne mu blockinga tonna kya addressinga naye nga mukama wo Nyandwe atambula ku main road n'akubalaleze ne basomba abantu ne basasula ssente gwe nga tonyeze na kino kankikugambe wetwogerera olwaliro mu mateeka agafuga ebyokulonda bakandidati ba NRM almost 70% bandibadde bagiddwamu dda nga bali disqualified. Lwaki? Amateeka g'ebyokulonda tegakkiriza kandidati yenna kugaba nguzi. Wabula basajja ba NRM basasula ssente nga ne video weziri ku social media ne ku byalo basasula wakati w'omutwalo mitwalo 2 ku mitwalo 5 basasula abantu bali mu kudonatinga ebintu ebikalu ekitakkizibwa mu mateeka ga campaign. Museveni kennyini amateeka tegamukkiriza ku campaign nga awa abantu ssente. Basasula ssente ne basomba abantu ne bawaayo ebintu ebikalu nga naawe okimanyi bulungi amateeka tegakkiriza. Njagala ondeetereyo laalemu President Robert Kyagulanyi Ssentamu weyagabidde ssente weyagabidde ebintu ebikalu oba oyakoledde ekintu kyonna tekiriyo wabula bakandidati w'omukama Museveni akoze buli ekyetaagisa okumenya amateeka mu campaign zino tonnamwogerako. Era gwe kyakwaliriza ojja oteekawo ebintu byo kubanga mwagala kukwata Kyagulanyi oba mulemesa campaign zino nga emission yammwe ne tukimanyi. Naye ffe twetaaga spark tujimanyi nti munaatera okukola era either okukwata Kyagulanyi oba okumusitokinga obutaku campaigninga nga ne mission y'okumutta ekyaliwo kubanga nga professional isi boss wandibadde ogamba nti kambere kirianzije diffusing information etambula ku social media ne mu community nti waliwo allegations ezaagala okutta kandidate Robert Kyagulanyi Ssentamu. A professional manager ekyo kyalina okukola nti waliwo allegations ABCD tetukkiriza mu kuyiwa musawo okutta omuntu yenna kandidate yenna alina obukuumi yenna agezaako kwagala okutta kandidate okola kyabo tonnavaayo kukola comment ku kublockinga president Kyagulanyi Ssentamu era osirise kati njala kutegeeza weegendeze nnyo ebigambo byoyogera n'abantu b'obuzaabuza kati awo tuvuddewo katugenze wano bwe maze bategeeza nti bapulaninga okublockinga ogenda mu Northern Uganda kati owulira na wano era waliwo enteekateeka egaana His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba campaign bitundu bya Buganda ebimu. Waliwo enteekateeka egaana His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba enkuŋŋaana mu Buganda mu bitundu ebimu. Oluvannyuma lwa Museveni okukiraba nti Kyagulanyi wagenda mu maaso n'addamu n'akuba campaign mu Buganda teri muntu ayinza kugamba nti Museveni yawangudde akalonde bw'okola otya. Kati bagamba nti bagenda kukozesa amaanyi gaabwe ge balina nga gavumenti okulemesa enkuŋŋaana ezimu mu Buganda. Naye mainly batagetinga nnyo Kampala Mukono wa Kiso Ntebe tebaagala akubemu campaign. Kampala Mukono wa Kiso Ntebe tebaagala akubemu campaign. Yensonga lwaki Ssemwe Lubaka Mayazi n'agamba tetugenda kukkiriza candidate yenna alina akola procession n'akuŋŋanya abantu n'amenya amateeka ga traffic biki Museveni yasinga okumenya amateeka nga tomwongerako. Kino yakireesenga backup tool nti poliisi ekikozese okugamba nti candidate Kyagulanyi olw'okuba nti asomba abantu bangi tagenda kukkirizibwa kuba campaign mu Wakiso Mukono ne Kampala ne mu Kampala wakati olw'ensonga nti ajja kuba destabilizing the business z'abantu ng'ate ezo district esatu ze business hub za Uganda Entebbe Mukono ne Kampala ne Wakiso. Mbwezo business hub za Uganda abantu bajja kufiirwa ebintu byabwe abantu bajja kwonoona sente zaabwe ziyinza okubbibwa insecurity eyinza okuba ennyingi abantu bayinza okufa ajja kukozenga traffic kati naye nga ekyo yakikoze kwe kujja ne statement gye bamusindisa okujja okwogera so teyazibuzi nga ategeera bamusindise busindisa gy'akyogere. Campaign ziri open. It's the responsibility of the police to control the traffic, not to control the candidates. Kuba candidate Kyagulanyi Ssentamu alina tiimu ye emwalingira security n'okutambuza abantu. Nyongera okugamba wulya in campaign season. Campaign season buli kimu abantu bakikola okulaga omukwano gwabwe eri candidate ekyo nkikujjukiza. So njagadde bategeeza nti baagala kublockinga President Robert Kyagulanyi Ssentamu obuta campaigninga mu Buganda mu bitundu ebimu. So nakyo nkivuddeko njagadde mukitegeere. Alright. Kati nakano kali logic nnyo naye njagala mukawo obudde.
abantu abasinga obungi njala kubaza ba comrade njala kubaza ba abakulembeze ba national platform abavudde bagenda ku TV ne ku radio okudifusinga embeera oba ebyogerwa ku iPod mubali nyobalire ddala neba na Uganda basinga obungi balimbibwa mangu kati waliwo kino kyekintu ekibadde ekyekusifu mu iPod kyekino wano wammanga mawulo okuba nti kati ye minisita wa ssemateeka Museveni yamulimbalimba nti asobola omuwa obuyinza kati eno iPod teri all about money abaagala selfie wakati wa Museveni ne Kyagulanyi selfie etajja kusoboka ekyokubiri mu meeting yabo gibali bateesanga iPod ne bine ebirimu omukaaga ebirala bateekamu akakunizo omuntu yenna kabadde tamanyi kankabanyonyoleke kaluwa 1 Mawu yavayo n'agamba nti mwabalowooza nti obuyinza bugenda kukyukira mu kalulu muswadde obuyinza tebusobola kukyukira mu kalulu obuyinza bujja kukyukira mu dialogue era mu dialogue bugenda kukyusibwa nga buyita via iPod n'ebiina ebyegattidde mu iPod obuyinza bugenda okukyukira kati wano mutaategera wewa Nyandi Yosoferi Mawu ne banne baatuna ne bagamba katuleete ba candidate nga basobola okusika abantu mu bitundu by'enjawulo ne baleeta Nandala Mafabi bwakwate mu east ya mwokyeza kati bano abana basigadde bano bamugaati gwa bata abo tebalina makulu nabali abala tebalina makulu kati ekyasinza okubatiisa nti Nandala gwe baali baleese akakodyo kaali bwe kati nti baali basetinze omuzannyo nga via iPod candidate wawe Nandala gwe bagenda okuleetanga ki ng'ayinza okukwasibwa obuyinza singa Kyagulanyi abaganye okuba joininga eri ne bagamba kati tusindike Nandala ono akuŋŋaanye numbers kati in case Kyagulanyi awangudde obululu buno Electoral Commission tugiragira ne switchinga ezimu ku results za Museveni negata ne za Nandala negamba nti Nandala yakoze eki yawangudde akalulu nga bwe kyali ekkongo bano kyebadde bapulaninga naye kibawadde obuzibu nti Nandala aganye ofuna enamba eganye omukkiririzaamu kati kyabawadde obuzibu okukola ki ekyo nekireesemu obuzibu kati kekakadyo kemutamanya kubanga bonna baali bakkiriziganyizza na zino enkweze ng'eziri mu opposition mbu tebagenda kuleeta muntu yenna mulala omuli PPF eddagala ly'enziku mbu tegenda kuleeta presidential candidate ne bagamba DP tegenda kuleeta presidential candidate ne bagamba nti ADF tegenda kuleeta presidential candidate ne bagamba ne ecological party mbu tegenda kuleeta president olw'ensonga baali bamaze obayinfominga ku mission eno obutaleeta so bano bonna okujja okugamba mbu tetugenda ku fronting ba presidential candidate Mawu ne state mama lo bayinfominga nti kati ffenna effort tugiteeke ku Nandala via iPod musigale yo temujja mugende munoonye obululu bakansala ne ba MP ffe tukifumbira eno kati yenteekateeka ebaddewo ne kati kyabakubye wala nnyo nti Nandala talina support Kyagulanyi buli lunaku atambula akuba enkuŋŋaana zirina abantu tebalina ngeri gye bagenda kyefumbamu ekibalema kati kyekigendero ekyali mu iPod Mawu kwe kugamba obuyinza tebugenda kukyuka nga bukyukidde mu kalulu no bujja kuyita mu dialogue eya iPod kati Kyagulanyi bw'afuna intelligence olw'ensonga nti iPod bagijja mu NGO ne bagiyingiza mu ssemateeka wa Uganda mu mateeka amawandiike abadde alina okuddayo naye abakwatirayo so singa ssente mumulowooza naye agala bakwatirayo naye mubakwatirayo yalina kusooka kuyingira mu kooti ateekeyo omusango abawaabire badde mbalivuinga amateeka ago then alyoka ayingireyo naye nga ye era mu kuyingira tagenda kuyina bwagenda sinkana Nyando enno abala kiri bali kye babala nga wonna agenda bakwa ena abakuba akalulu nakiri kye bapulaninga ekyoga nti obuyinza bujja kukyukira mu dialogue nakyo nakitegeerako naye n'asimba yekkuli naye kati ekkuli bakyagaanyi kati bino byolamawo alogootana mbo nabagamba bajje ne bagaana kati tetukyalina budde bukibi they are buying time they are testing water to see sajja ne bajja mu dialogue bajja mu iPod aye taatuyise bubi bajja mu iPod taatuyise bubi ate kati byonna ebyogerwa essaawa zino kati byonna
byakusiwansano ku mazzi nenga bakimete nsinga omusajja ajjamu iPod ate agenda gicankanya kati obuzibu obuli awo kadako mukategedde bulungi nnyo olw'ensonga nakyo badde bakikwese kati mwanteese yagala kitegeera kati kekakodi ensonga yakima yakugamba nti obuyinza tebugenda kyukira mu kalulu ng'amaze okuteekayo ebikongolo bye bataddewo beekwese kumbe Kyagulanyi akoze eki abalabye kati y'ensonga lwaki bali mu kutya nga omusajja bakuba left right and center ne mu iPod yabalumbyo n'abacyankalanya kati mutegedde lwaki omusajja ali mu kutya nakino kanki bagambe ebintu bya blackmail ne propaganda ebigenda maaso against Robert Kyagulanyi Ssentamu bigenda maaso kubanga tebalina kira kye bagenda kuzzaako nakino kanki babuuse omuntu yenna gw'olaba nga zenga independent candidate oyo yewa NRM original kakidemo kitegere muna Uganda yenna woli ngongoberera ompulira sasanya katambi kano mu current situation gye tulimu omuntu yenna jjanga independent nga ganti yalina amaanyi mbonga ekibiina kye tekyamuwadde kaadi oyo yiwa NRM super bafandingibwa Salimu Sale Anita Amongi ne NRM era balina ne security balina ne details ngeri bagenda okuwangulamu akalulu nkiddamu buli muntu yenna agenda okujja kuba independent simanya akozesa ssaawa simanya akozesa ntebe simanya akozesa ki nga mulaba alina force emabega oyo yenna yiwa NRM super nkiddamu kano mugenda kategera mujja kawulira kewala omuntu candidate yenna agenda okujja simanya gidde ku ssaawa simanya gidde kwani oyewa NRM buuza lwaki lumbu yagambye bwatyo kankikutegeeze ebitundu ebimu mu Uganda tebyagala kulaba ku lugoye bakkala gye bayita yero ebitundu ebisinga obungi mu Uganda ebitundu 7 ku buli 10 tebaagala kulaba ku kintu kye bayita yero kati candidate yenna ajjira ku yero ayina disadvantage kati abadde tagenda kuwa wa yero lwaki lyakwata obusonoga nti atagenda kuwa wa yero n'oyo gwe babuziza buzana ganze sigenda kulonda n'obu aba alina chance okumudivertinga alondo waki wa independent ne gwa independent gwalonda ye backup ya NRM in case awo yero tebagala jiwuliriza mukategedde kankabanyonyola buli wa independent gwolaba yewa NRM super lwakuba tataddeeko uniform ya NRM yazze mu ngoye za bulijjo lwaki okusinzira ku save gye bakoze naffe gye tukoze mu Buganda mu Busoga mu West Nile n'ebitundu ebirala ebimu eriyo gye bataagala kulaba saati ya yero nakulira NRM kati bakandidate balina obuzibu n'ekyo kati bo bano kye bakkiriziganyizza nabo ba NRM nti tuleeta aba independent naye nga baffe ba NRM leaning nti oba tayagala wa NRM ng'ate tuvumirira nnyo Kyagulanyi banza obutamuwa kalulu oba okukamuwa naye ono wa independent waffe asobola okufuna chance ekolaki ewangula nti wa NRM ayinza obutafuna lubu wa independent n'afuna obululu nga baagala kwenkana bwa Nuupu then basobola okulangiramu waki wa independent kati kyekiresi ba independent abangi naye nga bonna bali state funded bonna basinga obungi bafandingibwa Salimu Sale Anita Amongi bafandingibwa NRM kyovula nti balina protection okuva mu security balina protection okuva mu isi era bo boogera balaga nti bamaanyi nnyo n'okusinga bakandidate bonna bali mu race kati bwe mba munoonya NRM entuufu eri mu ngoye za bulijjo etalina kibiina kubanga NRM erina ekibiina abantu tebaagala jiwulirako kansula nti mukategedde NRM eya yero abantu tebaagala jiwulirako kati NRM munda yatulinega akatusindike ba independent bangi tukikozesenga ba substitute nti case eri irangi tebajagadde bagwa mu wafono atali mu ngoye za yero
ke kakodya ko mukategedde bulungi nnyo so mubeera aweya buli wosanga omuntu yena simu wa independent eyo NRM photocopy bajja tandika butandisa bagenti ono okuba nti yazzenga independence ewangude naye oluvanyuma bakkiriziganyiza ne NRM era kati yesoze NRM buterevu ng'amaze okufuna obuwanguzi ng'abadde bajje bakikola ebbanga lyonna nti mu parliament mulema ba NRM liningi nga ba independent bwe bituuka mu kulonda nga bonna ba independent balonda bagamba nti balonze ku side ya government ke kakodi akaliwaako nakunonjagala mukategeere nti bonna bambadde engoye za bulijjo nga bajja ba independent okusingira dda abali ku ssaawa nga menta waabwe controller waabwe yesseggona akalya ebyoya ya planti nga buli candidate wantu wonna ku ssente za state awotuvuddewo tugenze mu maaso otwogerere essaawa zino abasajja bali mu kusattira pressure batuddemu yo kudita nagimazeewo nabagamba kudita nja kugimalaho nabagamba kudita nja kugimalaho mugende muwambe bannyammwe oba bakitammwe constitution twagisoma tugimanyi bulungi nnyo nti ekintu kyonna kiina kuyita mu kulonda bwe mba mutubbye tugende ku street ng'ekiri e Cameroon ekyabadde Nepal ekyabadde e Madagascar mugenda kuwamba bannyammwe emundu ze mwaguze amasasi bambega bammwe bonna bali mu state abonna bataddeko ice mugenda kuwamba bannyammwe kubanga the moment information eba ekuba buli ango yonna kati kudita mubona amanya muwamba muwambe fensi twagitegeeza nti kudita yonna ejja mu Uganda teyina kyetogasa ate era njala bategeeza in case kudita ebaddewo Bana Uganda era mulina obuyinza obukozesa amaanyi gammwe okugaana w'amagye yenna okwesembereza kye bayita state house oba obuyinza lwaki e Madagascar bagobye president unfortunately amagye gabatutteko obuyinza banyiri batandise olutalo olukuba president bamalirizanga amagye gabatutteko obuyinza saagala mugwe mukatego keekamu nti singa wabeerawo netukola protest vote yaffe tetugeza nitukkiriza omusirikale yenna ow'amagye okujja mbu aliidinge struggle yaffe nno struggle yaffe yabannayuganda ba civilian n'omukulembeze twagala civilian so tebeerayo jeno kano kaputeni w'omuntu yenna alowooza nti bwe munaawamba nga mukozesa abantu ba bulijjo nti obuyinza mugenda bweddiza nga badde mukirowooza Bana Uganda still mu singa n'amajiga bagasujjo twegattako obuyinza bulina kudda mu bantu ba civilian so si mu bannamagye e Madagascar bayozezza engoye zaabwe final andi bazinyeka mu ttaka nga bakkiriza munnamagye okutekinga over saagala kituuke mu Uganda ekitegedde bulungi nnyo lwaki otwogerera essaawa zino Museveni ali mu kattu ne banne akatuke kaluwa polisi amagye bonna abadiployingiddwa okubolookinga enkuŋŋaana za Kyagulanyi babasindika babagambye nti abantu abo bagenda kukola effujjo mubakole kyemwagala but unfortunately ekintu state kyeyabagamba kiri vice versa teri muntu yakubye muntu luyi teri muntu yasseko munne kasimu teri yakoze kikyamu kyonna kireetera polisi kunyiiga nebagamba omukulembeze ne munne genda oyite mu lusozi oggoke emitala omukulembeze ayitayo ate n'asangayo abantu kati polisi n'amagye beebuuza omusajja gwe batugamba okuba oba okukyankalanya ng'ali peaceful nnyo ate ng'obubaka bwatuwa bugatta eggwanga tebwawula ate naffe wabayogera atwogerako nnyo nga bwe tuli into his consideration n'ebitongole bya omuli abasomesa abasawo n'abakungu bonna mu gavumenti abakola mu bitongole bya gavumenti ebiyamba abantu ffenna twogerako bulungi kino kireetedde polisi n'amagye okuba nti kati nabo batumira butumizi bwe bati nga kye babagamba okukola nga bakisuubira nti Kyagulanyi agenda kikola oba abaana banno bagenda kikola tebakikoze kati nga tosobola kugwa ddalu eritali ya famire yo n'otandika kuba basajja mbooko
nga tewali musango gwe bazizza nga ate it's their constitutional right okucampaigninga eggwanga lyonna ne baba block nga bagamba muyite egindi bagendayo nga tebalwanye in the first place ekintu kye baamukola obutagenda yiganga n'agamba no mulindeeko bano abantu banoonya spark kulowozesa ggwanga tuli bafujjo manyi mulina obusungu ba comrade naye ngenda basaba tuddeyo kampeni tugenda jjo kubayiganga tukwate kuba eddala ekintu ekyo faamu kyatuma mu mutima president obutaduumira naye ate kyatuyamba tutya yensonga lwaki poliisi terina nsonga lwaki esobola okuba abaana bakyagulanyi okuba kyagulanyi kati ekintu kino bamaze okitegeera nga poliisi n'amagye buli omu alirira kitante balawo kintu kyebagenda kukola kati bo ba state agent ne ba state mafia ne batandika okusindika ba blackmailers ba propagandalists ba ku social media mbu tetulabangayo campaign zibowa zitanyumanga zino temuli muwadde katiya gasi temuli muwadde omugo temuli muwadde ki kubanga kiri kyabasindika okukola kyagulanye baguukirawo nga lumu n'agamba no teba muntu akola fujjo olw'ensonga nti amala kubuluifinga ba comrade ku makya n'abagamba kye bagenda okukola kati bano bo ba propagandalists babasindika kufumba kintu ekyo oba mwakyetegereza ba artist ba propagandalist ba TV analyst bonna n'aba NRM baga nti zino campaign zikyezitanyuma emutali wadde tiya gasi omutali wadde okuba omuntu omugo omutali wadde okusiba omuntu kino si campaign kitegeeza ebintu biti ekyo kikuzayo ku kyenkugambye nti Kyagulanyi yamanya abasajja bano ebintu byabwe n'agondera buli tteeka lye baagala ye ng'alina kyabala kati kyeyo kyennyini ozoba kitegedde bulungi kati omulaba energy boogera mu campaign tezirimu vibe campaign tezirimu ki one Kyagulanyi abala empiki n'agibakuba ku mmeeza kati bano balina gifu bagiteekamu eyo format nakulaga abantu nti campaign tezinyumye basime poliisi biki kuba kye baagala nenge ekitufu bakimanyi akaliwa kawulira muza mutegedde bulungi ensonga eyo emumala okitegeera muwulirize na kino ekintu kya biometric kye nabagambye kye bagenda okuleeta njala bakonfaminga nakyo olwaleero nti akaluba akatidde baagala kukozesa enkola ey'okubba olw'ensonga tebalina option lwaki tebalina option ebintu bino mbyegendereza ennyo bwe banga mbyogera ngenda kuzanyira eddoboozi ly'ennyando yennyini ng'akonfaminga tebagenda kukozesa biometric naye ng'electoral commission tennasomesa muntu n'omu tennayogera mu public nti egenda kukozesa enkola eno naye ng'enkola eno mu America yagaana okukola obulungi Kenya totale yagaana kati gwe Uganda amasanyalaze agavaako ewiiki agavaako ennaku nga nebyo byolina abijja China biometric ogenda gikozesa otya nga n'abantu abagenda gikozesa tebali informed about the biometric ekisookera ddala muna Uganda era ali mu diaspora ate nyongedde okusoma na Uganda ne munsina nyongedde okusoma na Uganda ne munsina era olwaliro kinkonfamingidde ddala nti bana Uganda ekituufu temukimanyi era temumanyi ggwanga lyammwe omuntu ngamba otya wagenda n'ofuluma Uganda nga Uganda ekutamye nga kiba kikola guno Uganda kikutamye n'ogenda n'osaba asayira muba n'ofuuka refugee mu Nsendera ng'oga Uganda government ebadde ekunoonya eggwanga likutamye nga naawe ekikutuufu kimanyi wagenda kunoonya green pasture nga Uganda omulimu gukubuzeeyo n'ofuna okola asylum application ne bakukkiriza ofuuke refugee w'ensi naye Museveni n'aleeta sisitimu ya NIRA ey'okuwandiisa endagamuntu n'ogenda newandiisa endagamuntu ne bakuggyako fingerprints n'automatic fingerprints bakuggyeko zigenda okukozesebwa mu kulonda ate embeera embi yakufosinga okuva mu ggwanga esigale omutegeera bulungi nnyo mwenna bannayuganda gye muli abagenza okuwandiisa ku ndagamuntu wagwa babagamba zawe ekibiri zawe ekisatu ate agenda ozikuwa bali baali baagala fingerprints zammwe okuzikozesa mu kulonda kye mutamanya kuba gwe ali mu America endagamuntu ojagaza ki ali e Canada endagamuntu ojagaza ki ali e Bungereza endagamuntu ojagaza ki already olina obutuuze bwa Bungereza oba refugee nga bakuwa refugee status oba oli asylum seeker gwe ali mu Europe
okuwandiisa endaga muntu ojagazaaki nga wali Middle East mwena kye mutamanya nti baali banoonya biometrics binku mu bikozesa mu kubba kalulu kati nga afuluma eggwanga likulemeredde embeera mbi nga gavumenti ya Museveni yetaddewo embeera eyo kati bakuleetera batya system mu nsi muwaddukira ate ogende weewandiise mutegeera bannayuganda ate nnyongedde bategeera era munnayuganda tomusibirako kikumi kyo ku nsonga ezimu beesonyiwe era buli alina engeri gy'abonaabonamu ng'abonaabona tolooza nti abonaabona nti waliwo amuloga busiru bannayuganda babonaabona lwa busiru bwabwe ng'amu okutegeera ko batasobola kutuulanaga nti ekintu kino kiri kitya bwe mbanga nava Uganda ng'embeera eggaye nga gavumenti ennemesezza mu by'obusuubuzi mu byenfuna mu by'obulamu nengenda nenfuna obulamu obulala ewalungi lwaki sirwana kujjako nsi eyo byenfunye mu nsi endala mbize Uganda gwe ne bakusanga mu nsi eyo ne bakujjako fingerprints zibagenda kuwandaga muntu since when kati kankutegeeze kyembadde nkuba ekya biometrics nkikuzanyira nga Nyando akyogerayo kennyini. Regarding the bad voting in Buganda area and Busoga, ekisembayo ku nsonga eno ey'okulonda obubi mu Buganda ne mu Busoga, you should not blame our people so much. temunenya nnyo bantu baffe. There was a lot of cheating by the opposition. Waliwo okubba kungi eri abawakanya gavumenti. They stole 2.7 million votes. Babba obululu obukadde 2.7. We have got this information. Even recently in Kawempe, they have been stealing all the time. Kawabe wano joli abalamu Kawempe, ebbanga lyonna babadde babba obululu. That's why this time yensonga lwaki ku mulundi guno we are not going to vote. We are going to vote only with the biometric. Okiwulidde? Ku mulundi guno tugenda kulonda na kinkumu. Okiwulidde ekikumu kye mwawaddeyo? Will not vote. Omuntu yenna ng'ekinkumu kye tekirimu talina kinkumu tajja kulonda. There will be no manual voting. Tewajja kubaawo kuba kalulu. The voting will be manual. You osura maka akalulu but bamaze okukakasa nti yegwe. Tujja kuba tusobola okuteekamu akalulu kaffe naye nga osooka kuteekamu kinkumu ne bakakasa nti yegwe yennyini ali mu register. So bano aba opposition okuba they will say they work with the electoral commission. Bano ababadde babba obululu ab'opposition badde bakolagana n'akakiiko k'ebyokulonda. They say the machine cannot work. Bagamba mbu ekyuma tekikola. We just vote like that. Tumale galonda kubanga ekyuma kiba kifudde. We are now saying if the chuma is not working, suspend the elections. Katugamba nti ekyuma bwe kiba tekikola soko yimiriza okulondesa. So this game will end. N'olwekyo akazannyo kano kagenda kukoma. And intimidation. N'okutiisatiisa abantu. Like in Kampala. Nga mu Kampala. That's why some of the opposition people have been picked up. Yensonga lwaki ab'opposition abamu bakwatiddwa. You will hear them in the courts. Mujja bawulira mu mbuga z'amateeka. So although there was some politics, but I think a lot of was just cheating. Wadde nga waliwo n'ebyobufuzi naye n'okubba kwali kungi. Ndowooza owulire kye naggambye kati wawaayo ekinkumu kyo? Wawaayo ekinkumu kyo n'olonda. Nyando akugambye nti here in Kampala some opposition are going to be arrested. Some opposition. Kati eno video yali yala mugintambulize. Mwebe tubaga ebintu bino mwebuzabuza nga bafuka banaaba muwulidde Nyando kennyini ng'agamba nti some opposition in Kampala are going to be arrested. N'abagamba atalina biometrics batajjako binkumu tagenda kulonda. Kati abasajja batambudde almost bali myezi 4 bali mu kutambula ggwanga ku ggwanga banoonya binkumu byammwe ne muli mu diaspora tosobola kwebuuza lwaki bannumbye mu diaspora okunzijjako ebinkumu ng'ogenda kulonda bagenda kukulondesa. Wala bannayuganda batemuyiga naye nga twogedde ebigambo nga tubabuulidde naye abasajja n'abakazi temuwulira. Muyinza netulooza nti mwenna lumu Nyando yabalugga lumu n'abawunzi kati musobola kwetegeerera. Mukitegedde nti omusajja si Munnayuganda, omusajja Munyarwanda,
mukitegedde mukazi wo simu na Uganda mukazi munyarwanda mukitegedde mutabani wo simu na Uganda yazaliwa Tanzania na Kenya watufu we kwezi sebbi mukitegedde salimu Somali ngalo n'oluvumo luna kyanoonyerezaako nti family etandise omukira yiminga e Somalia ne muli wante mwagala kutegera ati abasajja batufuga siba na Uganda era mukyebuzaabuza kati no bakomrade bana Uganda nze byonna ebijja engeri gyembejja ku mutima nezijja n'ebyagamba sijja kulumwa nnyo mwe mugenda okulumwa oluvannyuma okudiscover okuzuula nti bye mwali byonna byali bya kisiru nga mu Uganda temubaddemu opposition ate nga era tebaddeewo eriwo ya Robert Kyagulanyi Ssentamu abasigadde bona abadde bamukozi ba Museveni yensonga lwaki balwana nnyo basigale mu gavumenti kubanga gye badde bakolera kati gavumenti bwevaawo baba tebakyasobola kulya ekyo mukitegedde bulungi nnyo nakyo njagadde mukitegeere kati kanfundikire ne kano gwe wenda comrade gy'oli ne muna Uganda bono bakanyala bukusindikira bwe buluwa abasajja abeeyita ba elite oba abayigirize oba abayivu mubasoma bayita basoma nyo bamanyi oluzungu basoma watu tebakulumya mutwe lwaki abantu abo abalonda be bantu abatasomako nga basuubidde nti bano abantu bagenda bakiikira mu parliament bakozesa okusoma kwabwe babayambe okuteesa n'okuba nunulira ku bintu by'eggwanga naye ba elite ate batandise okuvuma abalonda mbu tebategeera oluvannyuma lwa bannaabwe be bagamba nti baasoma okujja obbeesimbako ani batandika okuvuma bataasoma kati njala tukkiriza ekintu kimu era kino kigenda kumalamu eggobe mu kibya kano njagala mukampulire bulungi nnyo mukasalemu njala tukole ekintu kimu omwenda bagamba politics buli muntu asobola mu discuss ngi kibata politic obukode bwa politics si buli muntu asobola butegeera mumpuliriza bulungi nnyo kale ba elite tukkiriza mwasoma era mutegeera nnyo okusinga the entire population abataasoma mukiikirira kati njagala bana Uganda ffenna mu nsi yonna ne mu Uganda tukkirize nti ffenna tetwasoma mumpulidde bulungi nnyo njagala ffenna mu Uganda tukkirize okwogera kw'abassegona okwogera kw'Amathaasi Mpuuga okwogera kw'Amayiga okwogera kwa Ssemujjunganda okwogera kw'Amafaayi bonna bansereka bagamba nti baasoma era bategeera nnyo tukkirize nti ffenna bana Uganda abalonzi tetwasoma ekyo kyo njagala tutandika okigamba tetwasoma era tetutegeera kati bwe tumala okuacceptinga nti tetutegeera tetwasoma ng'ate ffe twalonda abagamba nti baasoma kati naffe okubalaga nti tulina obuyinza tuddire abataasoma abaffe tubawe obuyinza bagende mu parliament tukiikire ffe n'abataasoma period nkiddamu kana akakodyo kagenda kumala eggulu era kagenda kujjawo discussion y'aba elite kana akakodyo kagenda kujjawo discussion y'aba elite 80% y'abana Uganda bonna tebaasoma ate nga bebalonda bali bagamba nti ba elite nti ye kati bwe tugamba ffenna population erona ebitundu 8 ntutukkirize tetwasoma nga batuvuma nti ye naye olw'okuba nti ffe batuga tetwasoma nti ye tukkirize ekintu ekyo naye bwe tumala okukikkiriza nti ye ate tutulonde mu bannaffe bagamba nti baasoma era tebalina buyigirize tebasobola genda mu parliament kuteesa be tuba tulondera ne tubasindika mu parliament bakiikire ffe bataasoma olwo ekibayita endigito mbasaba mwenna mukkirize kana akakodyo kagenda kuba babayita ba elite kana akakodyo kagenda okuba bebayita ba elite tukkirize nti tetwasoma naye tulonde abataasoma bannaffe bebalowooza mbu tebasaanidde tebamanyi luzungu tebana kye basobola kukola betuba tusindika mu parliament bagende bakiikire ffe abangi mu Uganda abataasoma abatamanyi luzungu ekyo kye mbadde mbasaba tukole ng'obudde bukyali olwaleero tukkirize temukayana tukkirize buli nti twasoma ffena bana Uganda era tupraisinge bali abaasoma naye tubakola akantu kamu akagenda obbajjamu amannyo tugambe nti kale tetwasoma naye nga ffe tubali tubalonda kati naffe katulonde mu bataasoma abatamanyi luzungu abatalina experience bagende batukiikire kubanga nammwe abaga nti mwasoma tebakuzaala walembe ba parliament
Tebakuzala ngo ina experience. Yensonga lwaki mwogera bingi. Ne ku mwenna aboogera tekuli yali ayisiza bill wadde n'emu. Oba etteeka lye yali ayisiza nti etteeka liri ABCD teririyo. Teririyo lwaki kubanga mukimanyi bulungi nnyo mwagenda kubba tewali kyamukola kyamagezi. Kyensembezzayo kano era mukatambuze. Mukaba bakume tusinkana olunaku lwonna.